Bino bibadde bigenda maaso nga Minisita Kabakumba atuuzizza olukungaana lw'abannamawulire ku Paalamenti n'alangirira nga bw'alekulidde. Nga bwe bagamba nti ebizibu tebimanyi nnyumba mbi, akulira UBC TV ne leediyo y'eggwanga Paul Kiika abotodde ebyama kw'abadde Minisita Kabakumba Masiko nga bwe yeenyigira mu kutunda ettaka lya UBC erisangibwa ku luguudo Faraday Bugoloobi lino nga kwe kusangibwa emirongooti egiweereza ebigenda ku mpewo mu West Nile n'amambuka g'eggwanga. Kiika ategeezezza akakiiko akakulembera Patrick Amuriat nti ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'12 omwaka 2009 Minisita Kabakumba yalagira nti yiika 8 ziweebwe kampuni emanyiddwa nga Bro Group ku bumbi 3 ate ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'olubereberi omwaka 2010 Minisita yalagira nti yiika 2 endala ez'ettaka ziweebwe kampuni emanyiddwa nga Metro Nomini. At that time, Princess Kabakumba Rabboni Masiko, MP, to give 2 acres of land to a company called Metro Nomini Associates Uganda Limited. Minisita Yomo anokoddwayo ku ttaka eddala lya yiika 3 nti yalagira liweebwe kampuni y'Abachina emanyiddwa nga Sino East African Trade Center. 15 acres remaining were to be leased on competitive bidding according to the letter from Honorable Princess Kabakumba. Ettaka eryogerwako lya yiika 9 naye nga we twogerera galisigaddewo yiika 8 zokka. Bwe gutuuse ku ttaka okutudde emirongooti, Minisita Kabakumba era anokoddwayo nti yagaba ettaka eri kampuni emanyiddwa nga Haba Group yiika 18 okuva ku kampuni y'abana Kenya Pinnacle eyali esoose okulifuna kyokka n'eremererwa okuzikozesa. Oluvannyuma ezaali yiika 18 kampuni ya Nagagga Hassan Basajja Balaba yatwala yiika 23. So the minister wrote a letter saying it's okay, you can go ahead and sell. There was no payment apart from the 1.7 billion paid earlier. 18 acres sold at no money paid, but sold. And sold taken, for nothing. Sold for nothing. And taken. Ettaka lino, kampuni y'Abasajja Balaba Haba Group yamala n'eritunza kampuni emanyiddwa nga Day and Sands ku bumbi 22 naye nga tewali bukakafu bwonna nti baasasula era kirowoozebwa nti nayo kampuni y'Abasajja Balaba. And the transaction was done in record time. One day, I think, according to me, Day and Haba are one and the same. She became everybody. Now she was directing. Please chop this, give it so and so. Who introduced this Haba Group of Companies to UBC? In fact, me, I'm of the view we can even invite Haba Group of Companies director here. And we detain him for Christmas. Wankubadde Minisita Kabakumba alekulidde ebibye bikyali bibi oluvannyuma lw'obujulizi okweyongera okuvaayo nti yeenyigira mu kutunda ettaka lya UBC ng'okunoonyereza kugenda maaso ne ba minisita abalala bandigwa mu buzibu. Jingo Francis, NTV, akawungeze.